Mumirimu emiti gikolebwa na Uganda mwemuli okutunda embaawo nga zino zijiba miti gyenjawulo okusobola okukola ebibajje ebyenjawulo kyokka abasibuzi b'embaawo bagamba nti omulimu guno gwe gumu kugisinga okutawaanya kubanga balina ebisomozebwa bingi naddala ensimbi ezibasoolozebwako. Omumyuka wa ssentebe w'abasuubuzi b'embaawo e Bwaise, Kabuye Robert, agamba nti si bamativu olw'engeri ebitongole omuli National Forestry Authority ne Minisitule y'amazzi n'obutonde bw'ensi gye babasoolezaamu emisolo. Agamba nti ebitongole bino bibaggyako ssente za mirundi mingi okuviira ddala ku bibira. Omutinga wa Busimba ogenda okusala gabukenyeriku osooka ate n'olaba ne NFA ate bwamala kuziba layisinsi omuti ogukwo ate oluvanyuma n'ovaayo ate n'osasula Abasuubuzi bagamba emiti gye batema si gya gavumenti nti era bo basuubula ku bannannyini gyo wabula ekibeewuunyisa nti ate ekitongole kya NFA ebayingiramu newamba emiti gye baba bamaze okusuubula. Disitulikiti yevunaanyizibwa ku miti egy'ebibanja by'abantu. Ogenda mu kibanja ky'omuntu n'akuguza emiti gye n'ogisala n'ogireeta. Owa disitulikiti atwala ekibanja ekyo n'akusanyira kujjako essente era n'ozisasula. Bw'ozisasula n'akuwa olupapula owa disitulikiti. Bw'akuwa olupapula olulaga nti era oba omusasudde. Naye bw'osanga abasajja abo mu kkubo bakugamba nti aba ssente ze wasasudde si byebyo tebavunaanyizibwa ku kyo ffe tuvunaanyizibwa. Ensonga eno etuwaliriza okutuukako ku kitongole kino ekivunaanyizibwa ku bibira bya gavumenti era omukungu we tusanzeewo n'atangaaza ku bibwogerwako. Nga bwe mumanyi nti ebibira bya gavumenti tebiringa nga malindiro g'ebisolo byo tukkiriza emirimu emu gimu n'egimu kukolebwamu. So osanga nti tukkiriza abantu kuyingirayo kujyayo enkwe enkalu z'okweyambisa ewaka. Kati mu kufuna omwaganyo ogwo kuyingiramu mulimu abayingira amate nga bakola ebitasaanidde. Embaawo zino bwe ziba zireetebwa mu kibuga emmotoka erina ekipimo ky'ekomako okutikka kyokka bano bategeezezza nti minzaani ezikozesebwa zaafa dda tezenkanankana okusinziira ku siteegi ez'enjawulo ku nguudo we bapimira. Abaminzaani ogenda n'obuva nga ofuutuse kiryandongo ne bakupima olupapula nga lwogera kirala era nti obupimo bwebwo. Nojja mu maaso n'osanga minzaani endala n'ekugamba nti nno ate ebipimo biyiseemu naye ng'ate emmotoka y'emu. Ate n'ojja ewalala ne bakugamba nti ate wo kiri wansiko olupimo tenokutuuka tebyatuuse. Kamisona avunaanyizibwa ku bibira mu Minisitule y'amazzi n'obutonde bw'ensi Margaret Adata agamba kino bakikola okukuuma ebibira kyokka nga balina enteekateeka y'okulaba ng'abasala emiti ate basimba emirala. Any trade in forest products should be done under license. Without that, it is illegal. So you know the implications of dealing in illegal trade. You can be pounded, you can be inconvenienced, you can be fined, your things can be confiscated. Having their own trees, they want to convert into timber and they sell, they still have to get a license from the local government where the trees are. Abasuubuzi bagamba nti nga gavumenti tennaba kubaggyako misolo esooka etekewo emisomo mu basuubuzi bamanye ebyetaagisa. Beetaaga tukwataganye nabo abakama baffe bebalina omukwano gyaffe batubuulire ekiri kyetaaga kiro kyetaaga kiro kyetaaga kiro kyetaaga kiro naye olusibe obitubugwamu bubi. These resources are to be used by use them sustainably. You know, if you are using sustainably, there must be a plan of how much you take, how much you leave, what you should take, what you should not take. But unfortunately, that is not happening now. Saita Tijemba, BBS, Agesigika.